naawe emyaka gyabwe gibasumbuwa. Baba mzeise makula tusanyisa okulaba. Kandi nyabo Yesu mgenyi ndi wono. Ye taate. Wange toyiseewo. Nseewo naye. Akabaawo. Yesu ni yanzi. Era de taate. Era de nyabo. Sibe mtyase. Ni nyabo. Ni nyabo. Je tulisebo. Je bali ko. Kale sebo. Nemo je bali sebo. Kale nyabo. Bali batya bo. Balonje nyabo. Muli mkyeno. Ye sebo. Ye sebo. Nja. Ndi sebo. Musango. Si wabi. Kakati. Nonyambuzi yange yabuze. Yabitanga. Naye oba yakutudde okuduzi Yesu yatuweera emmere y'abantu erya oba agibbye. Ne bakugamba ndi mwami Kiganda ye yagitutte jjo. Nezze nga nnoonyereza ndabe. Ne mwami Kiganda. Nabaddeyo ku ttale nga nnoonya eddagala lyange omwana wange. Nendaba Sonko ng'awalabana n'embuzi. Sonko wange yennyini? Ne bannanga abantu. Kakati ye bw'oyise ewekaawo omulenzi omusanzeewo. Simusanzeewo. Naye oba alibadde mu nju nga yeekukumi simanyi. Naye oba yabadde atetenkanya mbuzi eyo ng'ekutudde engeri amalagala g'abandi n'abaako wayagala ogisiba. Kale tugende emala birabe. Bannange. Gwe ni walo okimanyi wali njagala okutwala ku gy'otatuuka. Nja kutwalako Amerika. Sikulimba. Nzikirizaamu. Njagala kutwala ate tugende ku China. Ebyaddala? Ng'ogenda kuntwala? Ate nkulimisa n'ennyonyi wali ogirinnyeko. Nenawondinga. Sikulimba. Ebyaddala? Nabona nyumayi. Awo n'okunya tekulina tekuteki. Awo tokumawo njagala nkulisa ebirungi by'otalyangako. Era nawondinga. Ebirinnya ndaba ne wano tewamala njagala twekolekwe. Mmanyi okwekolako kuli. N'abatwala nabo nga bagenda bakola ki? Okakasa. Ate unabona obuviiri ndaba tebunyuma tebukusaayiza. Kati tugenda zikola yakizi mu nviiri. Njagala nkuteekeko endala. Watabukere kumakya. Ewakane bangoba. Bwe bakugoba wendi, nze olina kunyeesiga wendi. Bwe bakugoba mba nina okutwala. Kakasa. Mba nina okutwala. Ate era njagala kutwala. Kyekimanyi? Ebyaddala? Mba njagala kutwala. Kyekimanyi? Bukinya tutuleko ne wansi nze nkola ebirungi. Wano. Sango tulitwala. Onange. Nabatonya ebyaddala njagala. Kyekituufu nawe okitegedde. Kati leka nkubuuza ddala nkugulire emmotoka. Nabona obuviiri bwennyini ndaba tebukunyumira. Njagala nkuteekeko obuviiri buli bwennyini. Kati enviiri wankugulidde emmotoka kati enviiri oziza okunyuma. Anti laba otala okwogera ebintu n'otala. Nedda neesiga ku luno. Olina n'otuukiriza. Nja kutuukiriza. Ebyaddala. Kubanga kati ate yakutwalako Amerika tuna tuva tujja kujja n'eki emmotoka. Nabona obukumu nabwo bubi. Yankubulya obutegeera. Ebijje muno okujjamu. Okufaananya bubi. Okola ki wano? Okola ki n'omwana wange? Omwana ankubye! Ankubye mwana gwe! Abaana bange! Ankubye! Mwana gwe ankubye! Omwana ankubye! Okuva wennaze wano eno wenna sikutegeera wenna osirise olowooza nzo siryange mwana tereza namakula teyamugobyako ate yamugobya
Ate ekyo si kirungi. Olwo kyafiiridde ku ki? Taata yamugobye ewaka. Yagenze. Ate n'egyo twanonyeza embuzi yaffe ebitangooza kutale twagisanze. Oba erina we yakutudde nga temwagirayo bulabi oba nga temwaginoonyeza bulungi? Twaginoonyeza akawungeezi konna tetwagirabye. Ne ku makya tukedde embuzi tetugirabye. Nange nvaako eyo ewaka naye maama Sonko okuva ku makyoloza twamulabyeko. Ozi nga yena we yagenze naye mama okuva ku makya tetunaba mulabako. Ate ne taata wamu yakedde ku makya ng'abuuza taata waffe. Tekati taata yabadde anoonyayo ki? Simanyi oba yadde amugamba byambuzi bino byova okuŋŋambako. Alabika mama bye yabadde amugamba. Naye kati ate lwaki ng'abaaginoonyezeeyo? Kati nkugambe ki? Si byangu. Ndi wano mbirowooza sibitegeera. Kaakati ng'olwo muganda bonna makula olwo agenda wa? Kugambye baamugobye yakutte ebintu bye n'atambulirawo. Yagenze. Olaba tala nti n'amakula tubadde tuyombayomba. Nga nnyiiza. Naye n'adde saagala agende. Olwo teyeegayiriddeko yadde taatawo? Kugambye yatambudde butambuzi. Naye maama omwana oyo kikulu embeera naye. Wadde ebyo byonna naawe dasaagala agende. Kati oba agenda wa? Naye gwe kyoba omanya yakutte ebintu bye ng'atambula. Bannaaye kasi byangu. Wabula kangende ndabe Najjemba, baba Najjemba. Oba amanyiiko mukwano gwe gye yalaze. Nabato. Mama. Okuva nakumyawo ne bannakiganda sinnamulabako. Ate taata. Taata sinnamuwulirako. Tuddeyo obuokulyabo. Okunyamira baabo. Kale, tusobola kumanya naye njagala ke yeeyimanyi mwebuuzi nga wooli. Kale no munnange oli bati abaana naye nsaasira kalibu ssebo. Baba, tiwavuddewo omukwano ngolabe mukulu kali bwawe era ddenye sebo sebo sibyo taata njebale owange omwana atulese bubi Atulese bubi. Asiibye nasebo. Ndi nnyabo. ako kalwadde
Sijabuka mazemu na kusinya kusatu. Obambi. Ikatirira naye katulabe. Ye katulabe bambi. Sonko. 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 Goboja. Abana bakusobera. Kusobera? Tuyinza kumanya kye baagala. Ntomanya. Sonko ali muda. Yeni nyabo. Yabo lyotya. Ha? Taliwo yatulese ku lubimbi tetunaddamu mulabako. Okakasa mu nnyumba natalimu. Talimu taata. Nawe tunaba kumulabako. Nedda taata sinamulabako. Mama aliwa. Nekiganda. Baba. Mama aliwa. Chichi. Mama soko mje mama aliwa. Buzi buchinga nga sikutebidde. Ambulira mama aliwa. Oba aliwa kasimayi nange. Aliwa ka. Baba. Mama aliwa ka. Oba siyinza kulima kwa sibadde. Baba. Chichi nawe. Baba. Chichi. Baba najemba. Nawe deka. Baba. Mwana gwe imba mbanna amakulu eri anti olugambo luno Ate mbanna makulu mwana gwe manye ekituuseewo lompe omanyi nti namakulu bamugobye ewaabwe nga bamugobera ki mmiza gwakuwa gana agayisa ge gano agabi taata we yamugambyeko n'amuvuma namugobere waka namugobera ddala oba just amugobye mu bino abazadde bakangamu abaana bamugobye n'ebintu bye kati agenda kuddawo ate nkulimba eki wabula omanyi nene embuzi yaabwe ney'ebitanga eno eyo ngimanyi ate olowooza baginoonya bagiraba olimba naawe ndwakuba wembadde nzija nsanze baba najjemba naye ng'embeerazi ate ye ng'abadde nga yenna adduka yenna simutegedde kyokka ate ne Sonko talabika naye kyekigenda mu maaso ewaka wano mwana gwe mukulu ojja kunsonyiwa kubanga munaye tuzaala mibiri kale emyoyo tomanya kiginaakola omubuulira kino abambaga bagende abaana ne bwebabulira nobava kuno nobatuuka eno era bakola byabwe naye nsaba kunsaasira taata Mwami Kiganda. Sikulinaako buzibu. Bagambye mwana.
Kiki ekikumpisiza era oyagala kufuna looni? Njagadde tuddeko wabbali twogeremu ng'abantu abakulu. Mukyala Kiganda, ye biki ebyo bye weesiiza? Wamala n'oddamu n'otandika ebirangi byebyo. Twayogera tuti wabikola ddi? Nankubira essimu nga mwannyina zaalibuli n'enziruka ne ŋŋenda gye nnabikolera. Weebale. Kwegamba omusawo eyagenda okutaasa omulwadde watuuka eri wadda mu malidadi wo n'odda mu birangi. Olw'okuba nnyabo kati olina essente oyingiza tokyandabawo. Owulira ng'oyagala ngendo z'otambula butambuzi bw'osalawo nga bw'oyagadde ng'otambula kuba toyina gasaba kanaku ssente. Olwo olugendo twalwogerako. Kampita mangu taasulawo ne ŋŋenda. Siraba nsonga ekwogezezza ebyo byonna nsonga ki? Kubanga bw'ova wano ogenderera ebirala by'otaagenderedde. Njagala ompulire bulungi. Biki by'okola ng'ovudde wano? Mba ngenze kukyala. Kwega ne bakukyaliza ddala wena n'oggwayo n'okukyala kwa. Nakugamba ate ku kigambo ky'amasimu. Ubeere okukuta n'amasimu eno neri business nyala bayagala ndina manyinazi banyo okuboyogera nabo ng'okukuta. Kwegamba nabadda bw'ondabako omulevu ompita mbuzi amaama nzuno twala ku ttale ndi omuddo. Twala. Otampise n'erinnya lyange? Kyoga nange nkuyita Kiganda. Gwe. Nze gw'omanyira manyira Kiganda mutabani wa Ssembatya tontegeera bulungi. Naye bwe oyagala okutegeera ddala kikyendi ojja kuntegeera. Njagala okubuuza. Oyinayo ekyama kyonna ky'okusise kyewandyagadde ntegeereko? Ne buli omu alina ebyama. Nawe oyina ebyama. Buli omu aba n'ebyama n'ebyemabega byonna buli omu aba abiri. Akati gwe ekyama kye kyemabega ekikwatagana ku gwe ne Nalubega kyama ki? Nalubega kyenga simutegedde. Njogera ku Nalubega muwala wa Bukenya. Njagala kungamba tomumanyi. Toyina kyomumanyiko kyonna kye mwaliko mwena ku kibuga. Nebuze neddemu. Nalubega mutegedde oyo bw'ogamba. Nabadda. Tuyina abaana bameka? Abaana 5. Zirika! Abaana 2 bange. Oyina abaana bameka gwa babu bembuuza? Kyogamba ngende nga ngamba ekyalo nti nakusanga n'abaana 2. Ojja kwekalamula nga weefuna nti gwe mugezi naye nze tontegeere. Mbuuza nti gwe munzo oyinamu abaana bameka? 3. 3 bati? Sonko n'abalala abawala. Kwegamba ndi musirusiru sitegeera. Oyina abaana 2 munzo? Tata ate Sonko waawo. Sonko yeddira ki? Nange kyenkubuuza. Ngonge. Osiribwa zaani? Ndiro ngonge. Olowooza nze sitegeera? Sonko yeddira ngonge okakasa? Ani kitaawe wa Sonko? Ani kitaawe wa Sonko? Ng'ova kuno n'ogenda mu kibuga n'okomeeyo n'okola by'oyagala byonna n'ondeetera ebijinji n'obinteekamu. Bwe ntyo wesizadde musika kubanga alina omukazi omumbatuutu. Tomusobola kweresa mize gye mwakola. Olwaleero ogenda kumbulya ne kitaawe wa Sonko. Era ogenda kutegeera kye bayita Koma wa.
Koma tujja jingi. Olali ojja kumuge. Ani kitawe wa Sonko. Nabali. Njagala oyogere nga sinna kumalirako omugo guno gwonna. Ani kitawe wa Sonko. Mpita mugwako. Olwaleero nkubuulira ekiri mazima ojjamu. Mwasisinkana wa mwalabagana ddigo yatandika bitya ng'ondeetera otya ebijinji wakati mbaana bange. Sonko wa muzaala mwana. Kwega munfudde mugwako. Kakati nkakuleeta enajjolo nkutemete mukujja akagera akasoka paka ku mutwe ojja kwogera amazima. Kakasa. Nabadda nkubuulira bw'otoogera amazima olwaleero ngera ku. Ngera kukuba emigo gya kumwogera. Olabika nze tomumanyi tontegeera bulungi. Ojja kumwogera. Ni kitawe wa Sonko. Wa muzaala wa watandika ddi wagendayo ddi wamusisinkana wa byonna njagala obimanyi. Nabadda. Nze gw'osaagirako olabika kyonnoonyaako ogenda kifo. Oba kunsira bantwala ebizira nengola amazima ogogere. Ani azaala Sonko? Gazemu ku muzaala nga tamawulire Nalubega yagampadde gonna nga si mwana wange. Kyona gye mwatabanyaga mu malaya gye mwakubiranga endaya zamwe byonna n'abimbuulira. Nalubega yalese obutakanya. Toberangako bibala Nalubega. Nalubega atandika atya okuga nti omwana si wuwo. Kubanga akumanyi buli akutegeera buli kimu akimanyi. Nalubega mpayiriza kuba akwegwanisa. Nalubega mweyagala gube. Mweyagala ne Nalubega. Neba kiba kino kinaba kyojja mumbulira. Olabika tontege. Ate namwe bikutyamu muvire. Mugende sakala ndama mbazira ugaso wane. Sakala ndama namukende. Tegera sasa. Sakala mwana n'omuwala kunda kumulaba wo. Tegera nti mwana. Sasa mwana. Nabukanya. Baba cucu bade. Naga kangen mama. Cici, soko ile kan dia. Dia ya gue.